ogamba otya, mugamba mutya abali ku channel yaffe ya YouTube eyitibwa Chaiti. Chaiti ye channel yaffe ya YouTube. Tusokera ddala mukulike ennaku enkulu, kansubire mwaziise bulungi. Olunaku olwaleero njagadde mbulire ku mmwe abaami oba abavubuka, abaana abalenzi, muyitirize omuze ogw'okwemazisa. Omuze ogwo si mulungi. Omuze ogw'okwemazisa tukiyite masturbation. Si kirungi abaana abalenzi. Mbabuulira bino ebintu ngezaako okubayamba, gw'abadde akikola okikomyawo. Gw'abadde akikola wenna okikomyawo. Ate abadde asuubira okutandika okukikola, suubira tojja kukikola. Ekintu ekyo kibi nnyo, kibi nnyo. Kibi nno ddala gw'omwana omulenzi w'omusajja. Ebiseera ebisinga ekintu ekyo kitandika ng'asaaga, naye buli w'ogenda otandika okukikola n'olwawo ng'okikola, olina ebizibu by'ofuna ebiyitirivu mu mubiri gwo. Okitegeera? Tugenda kuba twogerako ebitonotono. Buli bw'okola ekintu ekyo weeretera buzibu. Ndi ku gwe omwana omulenzi oba omusajja. Ekintu ekyo mukolo ky'okwemazisa oba okwezanyiikiriza. Okwezanyiikiriza ogwo si kulungi n'omulundi n'ogumu, gwe omwana omulenzi oba omusajja. Nsuubira muwulira bulungi mwe abasajja. Abasinga okukikola ekintu ekyo abali ku byeyo, nammwe abali wano mu Uganda mubikola. Ekintu ekyo nga bw'okikola n'omanya nti nkikozi terina omu andabye, kimanye ate ogenda kulwala, ate bonna bamanye. Olw'ensonga ogenda kugyamu ebulwadde. Owulira, buli lw'ozanyiikiriza akantu kaako oba omutakawo, omutaka oyo buli lukasaawo omukwatya n'omuzanyiikiriza, jjukira oba okosa emisuwa. Emisuwa egyo egikuleetera amaanyi omutaka oyo n'ayimirira bulungi, obeera ogikosa. Buli w'okazanyiikiriza n'okanyigaanyiga n'okanyigaanyiga, obeera okosa emisuwa egyo. Okitegeera? Kuba jjukira omutaka oyo yeetaaga amaanyi, yeetaaga emisuwa gyonna gibe nga gikola. Kati buli w'obeera okanyigiriza n'obeera ng'okazanyiikiriza buli kaseera, kikuleetera okukosa emisuwa egireeta amaanyi ku mutaka oyo. Okitegeera? Kati ekiva mu ekyo, otandika okubeera nga osobola okuyimirirayo katono nnyo, dakiikemu ate n'ogwa. N'oyimiriramu katono n'ogwa. Okitegeera? Olutuuka mu kisaawe ng'olino ne mukyalawo, oyimiriramu katono n'ogwa. Kiva ku ki? Kubeera nti obeera weezanyiikiriza buli kaseera. Ekintu ekyo oba wakakitandika oba tojja kiraba, era obeera bw'obeera olaba ng'anyumirwa ng'okikola. Olw'ensonga tekijjirawo. Buli olwawo ng'okikola n'okwata omwezi ogusooka gwakubiri, omwaka ne gugwa wali, emyaka ebiri, kiba kisusaawo. Kibobo omanya oba ogenze sisitimu oba ogenda ogyonoona sisitimu yo ey'omubiri. Nkulaze nti emisoobero ginafuya. Ekyokubiri, amazzi ago amaanyi gakozesa nnyo amaanyi mangi nga gavaayo. Ebyobeera olaba biba bivaayo ebyo. Jjukira obeera biba bivaayo, naye bivaayo bivaayo ng'oli muki, ng'oli gwe kennyini, ng'oli mu kwezanyiikiriza. Ate kati buli w'okola ekintu ekyo n'owemazisa n'otuuka n'omala ng'okikoledde mu bbanga watali bbugumu, ogenda kutuuka esseera ogende ku mukyala wo oli ayina ebbugumu eringi muli munda, obeere nga waakayingirayo bw'oti omalirewo. Okitegedde? Olw'ensonga nti omubiri gwo gwamanyiira, gwamanyiira, tegumanyi bbugumu, gutya nnyo ebbugumu. Ojja kuba wakateekayo bw'oti omalirewo, omutaka agwe. Okitegeera? Omutaka w'oyo agwirewo, ataaga n'okuddamu okukola ki? Okuyimirira. Olw'ensonga nti yamanyiira, yamanyiira ebbugumu eryo eringi abeera alitya. Buli lwagenda ku bbugumu ye ng'akola ki? Ng'amalirawo. Okitegeera? Bigambo bigenda kuba bingi, naye nsuubira gwe biwulirize bulungi, ogenda kuggyamu obuzibu bw'ofuna ng'okozesa ekintu ekyo ky'okwezanyiikiriza. Kibi nnyo nno mwe abasajja, ndi ku mmwe. Mukitegeera?
kati ekirala ekyoba okitegedde kati ekirala okutuuka ekiseera buli wobeera okukola ekintu ekyo ngaokikola okikola okikola otuuka ekiseera ogenda tak okulumizibwa omugongo ogenda kulumizibwa omugongo gubenga gukuluma nga tomanyi kiva kuki kumbe kiva kuki kiva kwekyo naddala mu kiwato ojja kuba mukuluma nga bw'okiwulira ndi kugwa omusajja endi kumu abasajja abakola ekintu ekyokyo ekyokwezanyiikiriza mwekka otuuka ekiseera n'olumizibwa omugongo ne gukuluma okumala ebbanga eddene okitegeera nga tomanyi kisiko ekiva kumbe ekiva kwekyo okwezanyiikiriza kirumya nnyo omugongo ng'oluddewo ng'okikola owulidde bulungi nga oluddewo nga okikola ekyo kimanye kuba gwojja kuba wakabitandika oli mwaka gumu myezi etaano ogamba ebyo nga sibirina nga sibiwulira nga sibifunangako naye bigenda kujja mu maaso buli onaakiremerako n'ogenda mu maaso ng'okikola bigenda kujja ogenda kunafuwa ate eddagala lyammwe mu abasajja olaba bana abali muno mu Uganda batunda eddagala lya abo ndowooza mubeera ku leediyo muwira beeranga nnyo kirumbi bbiri eddagala lya masturbation kirumbi bbiri eddagala lyabasajja abezanyiikiriza okitegedde bagenda bafunamu ssente olwekyo ekintu kyemukola kibi nnyo ate jjukira abatunda eddagala bo tebogera oba tebaagala kugema kubagamba nti ekintu ekyo temukikola bannayuganda nti kibi bo tebaagala bagamba bo babaleka ne mufa sisitemu yammwe ne mutandika okunywa eddagala nti mutereere ate nga tosobola kuddawo nga we wali ng'okyali oligino nga tonnabatandika kikolako wadde ekyo kimanyi tosobola kuddawo n'otereera kati n'olwekyo mu abasajja mbawadde amagezi ekintu ekyo mukyesonyiwe wabadde asobire okikwata okikola oba owulidde akantu kano nkenjogera kirungi nnyo n'okibulirako ne munno gwabadde akola ki abadde akikola oba omanyiyo munno akikola mugamba akikomye taddamu kikola gw'omusajja osobola okugumiikiriza bulungi nnyo gwate gw'omusajja tobanga mukazi omusajja kubanze ndi musajja munnammwe osobola okumalako emyaka ebiri nga tewegasena na mukazi yenna n'obeerawo tolina kyoba tebakikulimba ekyo obeerawo bulungi nnyo n'okomawo woba oli kukyo n'okomawo eyo ga n'ofuna omukyala n'oba oli kukyeyo eyo ng'embeera ekutabuseeko naye ti tesobola kutabukako ekintu ekyo gwe okyeteekamu gwe omusajja naawe omukyala mwenna ekintu ekyo mwe mukyeteekamu osobola okubeerawo bulungi nnyo n'omalako omwaka ne gugwawali n'ogwokubiri nga teweegasse na mukazi yenna kisoboka okusinga okweyo noona sisitemu yo noweleetera ebizibu ng'ebyo bintu bingi nno ekintu ekyo kireeta ebintu bingi naye nkubuuliddeko ebyo nenjagala nsooke nkunnyonnyolemu obuzibu obulimu ekyo ekintu ekyokwezanyiikiriza oba okwemazisa gw'omusajja gwe gwendiko kati n'olwekyo kyenkusaba gw'omusajja ekintu ekyo kireke toddamu kikola si kirungi nze nsazeewo mbabuulire nti ekintu ekyo si kirungi kyonoona sisitemu yo y'omubiri abadde alina amaanyi n'oba nga tokyalina amaanyi ag'omu kisenge kuba kintu kikulu nnyo amaanyi g'omu kisenge kintu kikulu nnyo ku gwe omusajja omukazi aba ajja kugaya okitegeera eyalina amaanyi amangi olabe ng'amaanyi go gakendedde tokyamalako mu kisenge onywa eddagala erya buli kika naye nga tokyukako kumbe ng'ekizibu gwe kennyini gwe wakyeteekamu ekyo ekyokwemazisa okitegeera okugaya wano mu Uganda awo abatunda eddagala lya abo nkugambye batunda eddagala naye buli kasi buli yeeranga ku leediyo kimu bibiri abasajja abezanyiikiriza eddagala tuliina olw'ensonga bakimanyi nti mukikola ate nga kya bulabe kati n'olwekyo mbasaba mukyesonyiwe kyembadde mbasaba mwesonyiwe ekintu ekyo ekyokwemazisa kyakati nsobodde kubabuulirako ebyo naye osobola okwegatta ku channel yaffe eyo Justin Nyigaawo ku mukono gwo ogwa ddyo akagambo kolaba wansaawo ka subscribe kanyigeeko wegatte ku channel yaffe ojja kwongera okufuna ebirungi ebigenda okukuyamba okitegeera mwebale nnyo ku playinga likinga commentinga nja kuba ndaba comment zo okujjako enamba yange eya whatsapp yakweri nnyo osobola ogifuna ogenda ku channel kwenyininyini yoko kweri ojja kuba ogifuna ate twongere okwogera ebisingako wano ng'omwana omulenzi
eyemazisa, eyezanyiikiriza. Yeah.